Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nedobo gishe Muhammad Musa ndi imamu. Ndiyo kubiri ate ndi chairman wa Batu RC wano mu istani Elgon zone. Bwe tuwa bakiriza njagadde mbategezeeko obubi oba akabenje akali mu nnaku zino zetulina olwaliro. Nnaku no olwabiri mu ttaano nsookera ddala obusiraamu kwe tetukkizaganya nalo kubanga foundation yalo teriiyo mu byawandiikibwa eby'ekitabo bya Katonda. Ekyokubiri obuzibu obuli mu lunaku luno one ekisookera ddala security wise ebeera ku bunkenke nnyo ng'ate bwe tubadde tusuubira nti omulokozi waba azaaliddwa abantu bandibadde nga babeera bungi nnyo naye mwana wa security wise ebeera mu buzibu bw'amaanyi nnyo yo teyeebaka. Ekyokubiri obubenje ababbi babeera bangi nnyo kugamba ababbi bakosa opportunity y'olunaku luno bwe batulugunya abantu mayumba n'ebirala era ono wenjogera ono ku street eno gye njogerako wano ku public street waliwo mobile money gye bamenye ekiro nga bukya olwali mu ttaano luno. Ekyo nekikulaga nti butuufu obungi nnyo bubeeramu mu nnaku luno. Then olunaku nga lumu oba nga 31 December nga tuyingira mu January olwo bannange mbadde mbasaba busanyu olwaleero COVID ono yatuyigiriza bingi nnyo. Abantu babeera mu bisaawe nga basanyukira olwabiri olumu nga basanyuka kwa 31 nga bayingira mu lumu nga bagamba nti tukulisa omwaka omukadde twaniriza omupya. Bannange obusiraamu obwagaana olunaku olwo Katonda ow'ekitiibwa aba atukolimira nnyo era agamba bugambe nti laba abantu bange bati tebamanyi bikindi naabeerawo bw'onoosanyuka ng'ovuma omukadde ng'ogamba oyingidde mu mpya. Olwekyo bannange mbakubiriza olunaku olwo tukoleddemu emirimu emirungi one kwebaza Katonda by'atuwadde two okusaba Katonda atuwe ebirungi omwaka ogujja naye tetuvuma mwaka mukadde bwetwaniriza ntwaniriza omupya kubanga tewali njawulo y'omwaka omupya n'omukadde tuwabeerawo njawulo. She obusiraamu bwogera butya ku nnaku 25 olunaku olwa 25 infact nga bwe nagambye byawandiikibwa teruliiyo olunaku olwo byafaayo bigamba nti byatandika omwaka 325 mu kibuga ekimanyiddwa nga Roma n'omusajja kabaka yali amanyiddwa nga Constantino yali kabaka yalutandikawo kati obusiraamu bwe tebusobola kulwogerako nnyo kubanga teruliiyo byawandiikibwa. Ekyokubiri lwa 31 December ebusiraamu bugamba kibugamba nti tetuvumanga mwaka bwe guba guweddeko tetuvuma mwaka era tetugiserebureetinga nti oba olio celebration ebeera awo yanjawulo nedda kutuula butuuzi kusaba Katonda kumwebaza obulamu bwakuwadde nebyakukoledde kyokulyo onna okubeera ngaokola nakusaba birungi ebiri mwaka omukadde abiri omupya so tobeera awo okubeera nti ogaa nti omwaka omukadde ngukulise tusobola kulika mwaka Katonda anyiiga kati ogaa nti omwaka omukadde gubadde mubi Katonda anyiiga. Mwebale nnyo mwebalire ddala kusaba Katonda atuwe ebirungi eby'omwaka ogujja. السلام يفتح الجنة السلام.